Obadde okimanyi nti yaliko Star Uganda Cranes Hassan Mbilu yaliko muzannyi asinga okugula ssente nnyingi mu byafaayo by'omupiira gwa Uganda. Kino kyaliwo mu mwaka gwa 2022 ng'avuddemu esivira okwegattako Express ebatali makambugo nga bamugula ensimbi za Uganda obukadde 12 n'amenya olikodi ya Philip Obwenyi eyali obukadde 10. Olwa ddiiro eyo, Hassan Mbilu bamubulamu erinnya ly'omuzannyi wa Portugal Luis Figo naye yali asaze eddiiro n'ava mu Barcelona okwegatta ku Real Madrid we bali batali makambugu mu mwaka gwa 2022. Saawa eno, Hassan Mbilu y'omu ku bamyuka w'omutendesi wa Express.